Kaseko, oh, no. Ba meka. Abasajja, bobala, nti abantu wano bankoledde ebyamaanyi. Ba meka. Anti sina kitegeera ky'ombuuza. Kyembuuza kyekino. Nti abasajja mu nsi eno bangi. Lwaki bonna tobaagala? Kyakubiri, olina abasajja, olina kitaawo. Mukama amuwummuze emirembe. Olina ba brothers bo bangi bawera. Olina bakozi banna abalenzi ba SS baabano. Ate n'obeera ne bakama abo. Naye mu bonna olondamu taproot. Adam, olina abaana abasiru b'ofaananya abali mu kibuga, abateeka wakati bati ne bagamba, kubbaawo ne kitaawo ani gw'osinga okwagala, you stupid.